Popin Media. Kati nkomawo mu gwokusatu, nkomawo ewaka ewange. Jjukira nga nasooka ne mpulira eŋŋambo z'abantu nga bagamba taata w'abaana bange ayagala omukyala oyo. Nze saabitwala nga kikulu, ne ŋŋamba sijja kukwata bigambo bya ki by'abantu. Kati ŋŋambo oziwulira ng'oli gye wajjanjabibwa? Nasooka nga wendi sinnalwala, kati olwaddako nankubira ono mwennyini essimu, nga buli lwankubira kyekyo kyaŋŋamba, naye baŋŋamba njagala maama Loshini. Ko nze ne mugamba aa, ebyo bigambo by'abantu, tokola ki, tobifaako. Omaze manyi nti oba mwagala mwagale. Aa. Tewamuwa gundi. Kati nkomawo ewaka we tusula mu kazigo, nsanga engoye z'omukyalo oyo mu nnyumba n'empale ez'omunda. Neyiba tekuli munene ng'oyo, ate Ekitegeeza abasulako zirina ebbina basajja ddene. bonna. Zirina ebbina ddene. Basajja bonna. Enkuba yatonnya, twali twanise engoye kuki ku waya. Engoye ezo neziyingiza muki, nezigendera mu nyumba. Nga zani? Simanyi. Zaali zani? Oluvannyuma zaali zani? Era engoye ezo neninda nanyinizo ajja azibuuze, nakola ki, nabula. Era engoye nezikwata neziwanika kadeeka kaki Abaana. Era nezikola ki? Naye nga wali tosobola ziteekawo. Ekitegeeza ziri eyo nekakati. Era mwenyini yazirina Nika kuba era ez'omunda saazijjaawo. yazikweka, ono yagenda nazo nika ez'omunda. Kati ate obuwale bwomunda? Sikalina, nze njogera byenkola ki. Abulina akatema kange abatudingane, namugamba sooka ondeetera empale Kali ezo ludda ez'omunda. njogera kyenkola ki, njogera kyenina era nekyenalekawo yakikola ki. Kakati ama kati ebigambo wati oyagala omukazi oli. Omukazi simwagalangako, era sibikola ki. Naye oli akumwagaza omwagala. Yaŋŋamba n'okuŋŋamba yajjanga mirundi, teyasulanga, yabula yajjanga buzi Nze ne ebyo bakola sibikola ki? ebyabwe ne bafuluma ne bagenda. Sibimanyi Najjanga ne kuba era bakola tamulabangako ebyabwe. mu nyumba. Mwenyini Era yayogera. teyamusangamu nko, era wemba nayogera aleeta obujulizi obulaga nti nakola ki. Nti kyaliwo. Kyaliwo. Nakulikodinga essimu, wakola ki, wagitataganya naye wabadde ojasizza era wajasizza. Kakati bulaza. Naye nga nze mukyala wange mwagala, simukoowangako, era mwenyini yalaga ensi nti yakola ki, yankoowa, naye nze nkyamwagala. Oyogera ki ku nsonga z'abano? Nze Era obagamba ki? Mbadde nga mbeera nabo nga mikwano, gyali mikwano gyange kuba tebakyali. Kati nali ndi awo ngaobeera nze mbeera ali mu industrial area awo, bonna abantu obawa ebyokulya, obawa ebyokunywa, naye obeerawo n'owa omuntu ebintu ne babakwagaza ne bakola ki. Kati nze nga nabimanyira ebigambo byaki ono nga jambuuza ye omwana we gyasomera essomero tekwanza ye essomero ddungi, twala omwana. N'agenda ku ssomero n'alambula essomero, n'ayogerezeganya nabaki n'abosomero, samanya nti gwali musango ebyo byangamba ebyengoye. Nze nali ndi awo ngaomukazi ankubira essimu, engoye ezo biki biki, nga nvuma. Neŋamba yi ngoye ki? Nemugamba engoye si zaaki, si zange. Kati naddamu nakuba nga nvuma, nenzijako essimu. Wayita ennaku nenziramu nemukubira, neŋamba kansooke muleka kakane. Nemukubira essimu nemugamba nga buti engoye zogamba sizikola ki, nze omuntu atabeera nange wano nti buli lunaku abeera nange mu nyumba, omanya otya nti nempale ya gundi wakolera si wenkolera, nti yagiringiza nagiraba nga eriko wano Si ekituli nti yamunda, yange. Engoye zakungulu n'ey'omunda. Sizimanya nti Munno kati yeegaana. Nemukubira essimu Agamba empale munyonyola tezimanyi. nemugamba Kati waba yeegaana. Muleka ayogere. Wenamukubira munyonjole, mugamba munange ebintu byokola ki byoŋŋamba si bituufu, nengoye si zange. Ate ekirala nze saagalangako bawo bawo, just mukwano gwange, sirina kirala. Yanvuma nekyenakola nemugjako ku ssimu. Kuvako olwo siddangamu kwogera naye. Ekitegeeza bbaawo mukwano gwo. Oyo yali mukwano gwange, era naye nemukubira essimu nemugamba toddangamu wadde olinnya wenkolera wadde okwogera nange, saagala ntalo mu bantu, enkolagana gye tubadde tuyina ekome. Era okuva nekwolwo nze siddangamu wadde okwogera nebbaawo. Ikala kuugi kano kuwali omuwa. Takyajja, talinyayo, takola ki. Nze emmere abo bonna ngibawa, bali ewange. Nze buli ayagala emmere ajja nemuwa emmere, siina muntu gwenkola ki. Kyogamba Wange oli kyakulya. okunyumya ewooli nti tomuleke aba yenyumya kiki? Nze sibimanyi kuba saagalangako omusajja we, yali just mukwano gwange ngaabo bamuweze bonna bali nti mikwano gyange. Kati bino byewamubwatukira naawe wanyiiga okumugamba mbu nnemesa ba mu mayumba, naye nga owomuzibu. Nkugambye lwe nasemba okwogera naye essimu gye namukubire nga mugamba munyonyola ensonga ezo, siddangamu kwogerako naye kigambo wadde. Naye yayitawo awo n'owulya ng'akuweereza ebigambo, ava ku mulimu. Gwolaba oyo n'abaana abato ababi bajja ne wali ku mulyango ewange nga ntudde, gwe kino kimamalo kini kirabe, n'atumbuka n'aseka kuko simuddangamu kigambo kyange wadde eki. Nina eŋŋombe egamba nze kyesikoze tekikola ki, tekinuma ate sikiwabudde, naye nga mulaba noyitawo ekisiru ekyemalayo ezo byeki, simuddangamu kigambo kyange. Era nze jjo mpulira abantu badduka mbuuza ye abantu nti ate babadde bakulwanirako nze balwanira ate nkoze eki? Baawe talina musawo gye yali antwala, gye yali antutteko. Enkolagana twalina yawo obulina mubiri gwange bankebere nga ninako webaali bansaze, bankebere waliwo webaali bansazeeko ekirita ku mubiri gwange. Omwaka guweze naye turecording nzirina ebisale bibula, ezo kirita zibula, bankebere. Olaba ezange zibansala okumu okumu zaabula tezirabika. Bali bamusalira ki? Be bamanya ekyali kibagadde awo. Sirina nkolagana yali etuuse awo. Ama kati madam, olwaleero kiki kyogamba olukiiko luno? Mukulu Adiga. Ekisooka kye ŋŋamba, ntegeeza omukyalo oyo mu butongole, nze saagalangako musajja yali mukwano gwange. Nawulira madam. Abadde ayogera era nenkubira omwami enkolagano eyange naweddewo, saagala ntalo nakutabaganya na mukazi wo, emboozi tugikole ki, tugisaleko. Siddangamu wadde okwogera n'omusajja we kabuuyo, simunyegangako kigambo. Engoye ezizo zajja zitya omwange? Weegana ddala nzitwale wali wookolera bagambe zino zaani nnyabo. Ate banategeera empale z'omunda naawe. N'ez'okungulu, n'ez'okungulu si za munda zokka. Yebuuza bakola lugoye lwange mu nsi lwokka, olugoye bakolayo? Nedda. Tebakolayo lumu. Ntasobola kuba neneyibawe nga alina olugoye lufaanagana olwange. Mwempale lwakuba alina ebbina ddene. Kiri nti nakusonyiwa bbaawe. Saagalangako musajja. Madamu munaawe. Saagala. Ekyokubiri, Byonna tubiwandiise. taddamu kunvuma Toddamu nakuteeka abuse. baana mu ntalo. Wotuukira omwana nakusanga, omwana nalingiza bati kikyo kitegeeza nti olina kyakola ki. Kitegeeza nti okutandika leero tutandika gundi eki ogambye mukazi wo omwagala, byonna byonna byewamunuubulanuubula nebyadde alowooza nebyadde akuba ebifaananyi abyensonyiwa. Ekyo kati naffe tutegeredde wano nti waliwo tuba twanika empale, twanika bweru, ate asoose yayanulira munne. Kati mukwanula ez'omuntu, nange naswako ku muzigo, nyanulayo ebintu byonna byonna nebitali byange, olwokuba nange bajja kwanula ebyange abatakola kyabatabeerawo. Ate n'obwaneiba obulungi tukoba nekolagana bwe tutyo. Woba ofumbirera enva wakka abaana bwoli, kubanga nawe kulwomukaga bajja kuba nga bawa ababo. Abantu bayisiza mu bantu ennyondo oba mumpulira bannaye. Buli muntu yenna okubeera okusanga ku mukazi wooli mukulu Adiga, omusajja atabuka oba omumpulira n'omulamuzi tajja kubiwuliriza. Ate no bitukuyamba nebikutuka omulamuzi noyinza okufa. Oli ayinza okugula omuntu naga kozi kaffe jangu ogenda omutta. So kati tuyitiremu oba waliwo omukazi wano yajja nagamba mulabira ddala ng'alina omukazi, nenga nti obiraba ekiro mu nzikiriza nti nalabye ekigundu tugenda okutuukawo nga kyali kitooke, kitooke kyekyaliwo wali eri nga kyalingira ekiro, naye nga kiraba ngaomukazi ekirina akabina. Nedda, point eriwo kuba twagala ebimu tubikole ki, tubigire, naye mutegere newabaddewo ensonga etukoze eki etuleese. Nze njagala nnyo abantu okubeerawo, tetuzze wano kwawula baki balu, wabula tulina ebintu byetulina okukola ki, okuteebereza era okutegeka. Oba nga bagamba nti okuddamu okwebaka twetaaga okugenda tukebeze, tukebeza. Kubanga okukebeza kintu kyangu, tukebeza netukola ki netubeerawo. Then okusaba omusajja ekitiibwa gwe kikole madamu, kuba tunagenda omulamuzi, omulamuzi byetutunulira omusajja mwemere, muliisa, mulabirira, ndabirira n'abaana be, naye omulamuzi najja kutunulaga naye omusajja gwe lwaki tukola ki tofaayo. Byebintu byetulina okutunulira, naye nga tetulina okwawula maka. Era tekyapisa mukulwana kuba sajjabbi oyo wadde muto, ensonga nyinyo zankolerakolerako eyo nga zabantu nabakulu. Bwe tuli ssaawa zino alina abakyala basatu, naye ate nze namba emu gwasoosa buli wamu, buli kiki nze nkimanyi, naye nga bali gye bali. Lwaki nakkiriza nemmanya omusajja bw'aba akoze byakoze, olina kumanya kyayagala n'okitereeza, okitegeera. N'ekyokubiri, N'obeerawo ng'omanyi nyina kukola gwange. Ebigambo kituufu nno, abantu batabula nnyo abantu. Oli asobola okulaba naye nga takwagaliza musajja, okitegeera, nga takwagaliza musajja, n'agamba keewaana, singa nsobola otuukirira bba waako nentabula. Ebyo bibeerawo nnyo. Enkya neggulu abantu batabuka, naye ngaoluusi bigambo nga luusi si bituufu, nga ebimu bituufu, ebimu nga si bituufu. Naye gwe bw'oba olina obuulirira omutima gwo, omanye nti kati kino kinkolera oba kino tekinkolera. Byebyo ebyange. Genderawo musa.